olwaleero ziweze ennaku 7 okuva akakiiko k'ebyokulonda lwe kakkiriza abeesimbyewo okuvuganya ku kifo kya ssentebe wa disitulikiti y'e Kayunga okutandika okunoonya akalulu mu butongole naye nga balagira okugoberera amateeka ag'okulwanyisa obulwadde bwa ssennyiga korona. Okunoonya akalulu kano okusinga embiranye eri wakati wa Andrew Muwongo okuva mu kibiina kya NRM ne munne Harriet Nakwedo wa NUP. Muwongo olwaleero akalulu akanoonyereza mu ggombolola y'e Busaana ng'eno abatuuze ku kyalo Kasota bamukaabidde ekizibu ky'amazzi agamaze ebbanga nga gabeekubya mpi. Afuswa Kabanda n'abakyala w'ekyalo kino ategeezezza nti balina nayikondo emu yokka mu kitundu kino kyokka nayo yafa gye buvuddeko nga mu kiseera kino baasigaza oluzzi lumu kwe basena. Tugenda kukuuma na bikopo kati omwana alinda ddi okuuma amazzi ojje n'abasajja batunobye olw'amazzi tetukyalina getuba kunaaba abasajja basalo ne bagenda eri amazzi tegali tetukyalima tukeera kunoonya mazzi. Balabye abagenyi ne baggulawoko kubanga abasiraamu bajongerayo gisima wansi naye ne gabatena tetugafuna eri omukyala agudde n'akutuka n'okugulu. Bano era bategeezezza nti ebyenjigiriza n'ebyobulamu byonna bikyali binafu mu kitundu kyabwe. Tuba tusaba batuzimbireko wano akasomero waffe Kasota akatono akanasale akasobola otuyamba ku bana abaana abato batasobola kutambula mayiro mpanvu. Mazzi tegakyalabika n'olwekyo abakulembeze tubakubira omulanga mutuddukirire mutuyambe tuli bubi ku nsonga y'amazzi. Muwonge yeesimbyewo ku kkaadi y'ekibiina kya NRM bano abagumizza nti agenda kukola ku bizibu byonna ebibaluma singa banaamulonda ku bwa ssentebe bwa disitulikiti y'e Kayunga. Agenda okuleeta obusente bw'abakyala abuteeke mu bibiina, agenda okufa ku baana bano bubasalizi bwabwe abubaleetere, agenda okukwatagana ne Honorable Lugoloobi gwe mumanyi asobodde okusakira akyusizza Busaana. Mu mbeera eno Muwonge asabye abavubuka okumukkiririzaamu kubanga ajja kukolagana nabo butereevu okubasakira. Teriyo muntu ayinza kutegeera bavubuka kusinga Muwonge kubanga baddemu bategeera naye nze Muwonge sizze lwa bibiina bya bufuzi njagala kugatta bavubuka baganda bange ababboda bayinza okumpaako obujulizi. Ate Harriet Nakwedo akwatidde ekibiina kya NUP Bendera asibye atalaga gombola y'ebbala okumatiza abalonzi okumulonda ku kifo kya ssentebe wa disitulikiti eno. Koona alumiriza aba NRM okuteeka ensimbi ennyingi mu kalulu kano kyokka n'asaba abalonzi obutatunuulira ssente wabula balonde ye kubanga yagenda okubaleetera enkyukakyuka gye beetaaga. Kati ensimbi ebisawo byonna bye baleeta z'ensimbi ezandibadde mu malwaliro gaffe nga zigula eddagala z'ensimbi ezandibadde zikola enguudo kati buli yali afiiriddwa ku mulwadde nga bangi tufiiriddwa bwe bazikuwamanya nti naago mabugo oluvannyuma lw'okugalya okole ekyo ekinaataasa Kayunga yaffe. Ono era akakasizza abalonzi nti bo bakole kimu kya kumulonda ebyokukuuma akalulu babimulekere. Tubaddemu nga tunoonya akalulu tetubasookeddeko kwe okusooka byonna okwekunga ng'abakulembeze tuteekewo obumu abakabaka ba paalamenti ababiri we bali wano waliwo ne gwe mutajja kulaba nnyo mu kamera zammwe naye nga naye ensonga agitegeera kubanga twagala kukolera wamu nga bannakayunga. Okusinziira ku akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'e Kayunga ko Butungi Jennifer, abantu abaswa mitwalo 18 be bagenda okwetaba mu kulonda kuno nga bituukidde olwaleero ng'esigadde ennaku 8 bannakayunga okulonda ssentebe wa disitulikiti eno addako. Ze Zubairi Luwalira, BBS Telefayina, e Kayunga.